buli lwakubiri ngenda bamba tusako emboozi z'abantu bamwe abatutumufu nga lunaku olwaleero ndi ne Gora Moses of Uganda musanze wano ku akademe ye omanyi gwe olatayawukana na akademe akademe era abantu nabagamba nti yenze situdenti yekka yatandika akademe eno akademe eno kyali kirooto ekirooto nekifuna amagulu nebikyafuna amagulu nekitambula nkisobola okutuuka nowekiri omanyi ffe bwe twatandikira ebya kickboxing ebya boxing tetwewaliwo jimu jimu zaali ntono nnyo zaali mbale bubaze era ffe we twatandikira awo actually nze nebaza nnyo Mukama Katonda nti kati omuzanyo gukyuse nti esawa yakakati abaana bagenda okola p ibagamba let's go and do this gorilla thing awo wenyini Gorilla Moses hey. Okiwuuza ekya kickboxing okijjawo n'ogamba nze sigenda genda mbikonde kakende mu kickboxing nedda Brian sikugamba nti ekintu kickboxing nakijjawa oba nti sijja genda mu bikonde nze gorola era kyekyankozesa Gorilla Talent Academy ekyankozesa Gorilla Talent Academy nti nze kuva mu buto kuva nga nkyasome jinja Kalori Girls nali musajja wa bitone nali muddusi wa misinde nasamba nga akapira era mukapira nasamba nga namba 11 lwaki nasalawo okubeera nga oyingira kickboxing emizanyo gyonna nkola kickboxing ti emizanyo gyonna nagikola era nze kyenjagala ogamba omuvubuka nti mu bulamu teweesibira mu kintu kyekimu gezaako ekisooka Katonda omuvubuka yamukola nti ebanga ennimiro enjimu omuvubuka abeera akyali muto leka kweri mitinga gamba nti anze nsamba kapiira kokka ya anze ni mudusu wa misinde joka ojogezaako because bwe tuba tutandika mu bulamu tomanya nti oba ekikoleje kina nfulo wakabi oba akapiira oba emisinde naye buli bojja ng'okola practice nga weetaba mu bintu ebyo bubamu kyofunamu okuyaaya n'okwamanya mu ne kyola abantu osobola abayimbi babiri yes omusajja n'omukazi abakolere Uganda n'oga music wabo ye mugoberera ya nze kati abayimbi si kugamba nti oba muziki wabwe mugoberera naye abayimbi abasigala mutufu bwaba kuteka microphone wona wabayimbidde nempulira nga wow omwana wafe wekawempe Joseph Chameleon Mayanja ti Joseph Chameleon Mayanja era nze buli wansanga ngamba gwe tumanyi nze namba 1 ate gwe namba 1 kati ba namba 1 fe kati tusisinkanye kati olwoki ne mugamba era nti sigala nti era nze namba 1 wakati era ye nze bwabeera nange yabeera namba 2 yabe so Jose Chameleon ayimbe nyimba ze yayina akayimba ke yayimba katupakase ndaba lupiya ne gye tuvudde wala omwana ono gundi yali anyimbira bulungi ono Aini na mubiru yayina anyimbiranga bulungi nnyo kubanga Aini na mubiru bebamu ku bakyala abatandika okuyimba obuyimba bw'omukwano buli bubuyita bu bedumbuli songs kati Aini akayimba ke yayimba kati nkuweki baby nkuweki munnange akasembera ddala abaana batugamba nge musagola mu comment section yes mutubulize ko kufight ye ne naji e fight yeah. Fight yange ne nagi nage we chano manyo nti safu na ko chance kusukubana ko damu kufuna na yeri match fight ya gorola ne nagi yeyara ga gorola inseno fight ya gorola ne nagi yeyalaga yeyasimu kupromotinga Gorilla okuva ku Uganda wewe paka weyadde gwemundi Gorilla weyasoko kuleta omuzungu fight ya Gorilla ne nagi wena soko kulira ekigambo kyoyita complete verse bachisani wago bwana waga ai Gorilla etumula banga konga munafunga kweyo fight aji ya mwisa mubi nyo neta atenga Uganda aliye kulina mwesubi lya ahante ekintu esiteyo ni waga Gorilla atu disappointing ze chenja galo gamba ba fani bange omuntu a disappointing abira bwati yabira defeated so nze fight you fight ekisoka nti nalwana nakuba nagi okujula okumutta
Yee! Nakuma lagi! Okujulu okubuta nagamba batungenda kubo muzungu wa dugali. Era abasinga bonna buli muntu yajja okulaba raundi omuzungu adugalira wa. Era omuntu eyankola omubi yali Kanyomozi. Era fight yali controversial nnyo yamukuba powder genda okudeeda okugetisira basente nigaba neye Mukama Katonda. Hida hidali. Fight ekujjukiza biki? Ekujjukiza ki okusinga? Olulwana lunzijukiza nti lwe lulwana olwasookera ddala mu Uganda oba kyekyuvulu ekyasookerwa ddala okulaga live ku TV. Kyekyuvulu ekyasookerwa ddala okulaga live. Abantu ne bagamba kati Great Collection ineereeta obuzibu. Kakati engeri gye yali live, Great Collection neereeta obuzibu. Naye ebyo byonna bye bitufudde abazira olwali. When you spark, it is spark. This is Gola Moses of Uganda. Watch out. Guno gwe muzabibu, tata gwe ya gulima, tugunywere kuchayi.